Amama ate mwayambadde ne munyumya. Mwebale kwagala ne munyuma Mukama bawumusa. Abagenyi abakulu. Olaba abantu bali mu ssengo mwenye baleeta ssente mu linnya lya Yesu. Kiki ekirindesa Mukama nga byonna nabiyitamu nabiraba. Kiki ekirisiiye wama bagambe akasala oba mu mulimu kamuleetera ssente era Mukama Isirayiri abino Mukama akomisa abagagga batambulira bakabaka nabo basinda banonyo okufuna emirembe naye byabula omwaze naye katemuteekamu ssente yagateryayamba obulokozi bwemuliye yekka lero lyokuyambamu ate oba zez'okwasa nange ziba zange atayinza tebona suubi nawe muzikiro emusite mujjamu nayenagesolebole kusekisa tekuba muyinike yakugumanu walikebikosisize abagala okuwa gundi okinaamuleetaawo abaleeteza ngekeezeena wali muzeeyo leka mbeereneraye omwami wange alabika alina maaso gange eri maaso gange abakagogasifa kubaye munamwera alintuusa gyengenda waleka emikono wakikiriza osinza Yesu alintuusa gyengenda Mukama akomusada alintuusa gyengenda alintuusa gyengenda Mukama alintuusa gyengenda bali wange okkiriza nti Yesu akwagala goba okubira Yesu engalo n'akawo oliko ebikola sinza Yesu sinza tuli mu ekkanisa teyamwanyinaffe bali wange ogamba nti kibadde ekisa kya Yesu okubanga okyassa omukka gw'obulamu mu nsi eno yababadde omubiri abantu bafa covid gwe n'osigalawo Yesu wamuwaaki wabula Mukama ondaze ekisa kyo onyambye nange yibaga Katonda gwalaze ekisa sirina kyenkoze nze sirina kyenteyambye wama Mukama akolaze ekisa muzeeyikulaba omutima gw'omulungi omukono gw'oguwonya tolina molemesa bali wange olaba ekisa kya Mukama mu nsi muno manikonokono sikugeza na mukyala Yesu n'obasinga walika emikono Yesu nabano bwaba yasinga tuyime tukuwa amatendo tukuwa ekitiibwa byonna bitwale walaga omukwano walaga ekisa nowatege nayeyo nabanobesa ako okusafanya kanje Mukama gwomusa I don't know what you want to hear, no, but you're not Pata
wanike emikono sinze mukama wandibadde wafadda abakuloga bandibadde bakuwangula dda naye olukisa kya mukama obawangudde tewali kyoyinza kumuwa yesu okujjako okumusinza weewaawo nze nalinda amayumba agali mu kiwonvu kati galina bulamu tegalina natambulanga mu nseno awatali ssuubi wama baluwanga wabeerako mu nsi nga tolina ssuubi eziva ku mutima nga naye zannaku nalina ebiwundu ku mutima omanyi biruma bakuwa sente za mwannyinaffe naawe era mmanyi tisiriwona amekanga walinga nze nga walina ebiwundu yesu n'awonya wabula mu kaseerako mu maziga amangi yagolola mukono era yaponya iba tukuwa amatendo owekitiibwa byonna bitwale n'omuwonya sebawonya olaga mukwano olaga ekisa abange kyewali wala yimba tukuwa matendo tukuwa titi wewawo byonna bitwale akalulu kali wako musumba nitako musumba olwakayimba kali walibawa kusanyuka okasabiddewo kyange kakati katinaenda akayimba kaddako katinaenda akayimba kaddako kati mpola ekibbo wali bantu bannange ekikko ekibbo kibeere wa musumba agenda kwawula zino lwano tuwagira kisakye ojja kulowooza nga tulinako yadde ebibiri zino sente za kisakye okitegeera bwaba wagira ani kisakye owakuwagundi mufuulu nanga zaki kuba kyemanya ono ezijja mu kibbo zaalina agenda ziteekawa wano tobagana twogera biki kale komera mukama engalo za yesu engalo za mukama waggulu abawagizi ba kisakye bagala yesu wamulugendo lw'obulamu lubeera luwango bannyabo ne bassemu mulimu bingi ebinyimiriza abantu nga n'abagagga bye bakosa mulimu ebiseera n'onookuumula naye ne kuula nze bino bye bimu ku bibadde mu lugendo lwange olutuuse wano oba ne nakula n'amaama ebyataata sibimanyi nnyo abeerangawo ne maama ng'ennaku ezooza yali mukazi mukozi ayagala azumiddeko muzerazirabe ebyokulyanga bibula lwe mufunyenga mulya ebibusenga muguma abaloga tabaluga endwadde zaluma bali obulungi baseka kayinza okubeera wano okubeera kinaba yesu yayambye abadde yesu yekwe munnange yekwe munnange oyita munnange bakwate emikono gyonna n'ebintu munnange alaza yekwe munnange amazima munnange aseba batuddeyo
n'ennusu ataano sikyangu kyazifuna naye Mukama olina amaanyi gwakyusa obulamu wanneraniza ebikadde nze olaba basangula amaziga ga maama yegwe munnange abantu yegwe munnange ate munnange nze nafuna munnange taata yegwe munnange amaziyita munnange basaba abatuddeeyo bajjaba abatuddeeyo tusembere balage munnange ono ye munnange yafuna munnange ebigalo byaba munnange alalina engalo za Yesu kampulira engalo za Yesu kuba engalo ziyimusa Mukama wakakuba kalulu ka Yesu okulaba yakadde nolowooza gy'obudde newebasa Mukama wenakulakulamu mama wange yanyumiza mu biseera by'entalo ebiseera ebyo byali byannako abantu gyabatugenda kufaafa abamu byabatwalira sente abamu byabatwalira ntanda abantu nga battibwa mundu ne mama oyo yandifugeera mwandikusenga gatataliiwo naye Mukama yeyayamu oyo kyomulaba kuyita munnange Yesu yakonya nnyo yegwe munnange wamungu yegwe munnange yita munnange taata yegwe munnange amaziyita munnange baseba abatuddeeyo bajjaba abatuddeeyo tusembere balage munnange ono ye munnange yafuuka munnange ebigalo byaba munnange bamakuba engalo za Mukama ali aliwo amazina ga Yesu amazina gayimusa Mukama kampulira akalulu ka Yesu haleluya ezibona akalulu kampulira akalulu nina kwa omuganga mukimanya asibukira Mukama agenda kwongera omuganga waffe wali atalina sente ziyakalaba ziwaddezo kwagira omukozi wamano saate naye nga basajja okukolera omwami ono iwe zinkubona ku mutima nnyo nga naye nga kula kusaba omukozi wakwate bweti nze nakulanga ne mwana nzadde mu famire ganze kidali atikidwayo naye nga nakulira mu sente naye akaseera katuuka nenfuna akabete kabuusawo mama bokusiyemeka nigenda mukaaga niko nolwaleero yabeke yafirebwa naye Mukama nayisitulwa kidame Africa enamba wana twatoba zamana okusaba mu famire twatoba olwampa tutegeeza kubira Yesu engalo ez'amaanyi abenasala tebankidali meyo gyebewonabona akuli Africa naye abaana obuyizide engulu nambimulezo mwana soka mulimu nenze ono omwami ono nyimba zayimba zinzimba omwaki ekitegeeza okufuna obujulizi mu kivulu mu konsati ate nga tewalage buteeketeeke asakubagabaga omu ayimbamu ngasimwayulirame ali kubidu wange nnyo waddako nensagu nakola ensagu mugolobekugwambaga naye nga yeffe kideme okuvambwamukumago yenze omwana yinamuzigaduzaawo omulimu okuddawo naye nga seragafe bakideme twegera ku bantu era munyumirwe era mweyagale omuntu gwaganawo omukisa mukana kwa sente tulagiragira ku bantu kigale buli muntu abantu abantu awansi era kimanya abantu awansi abantu awansi bakidawalimu abantu wansi mazima kati ulile nindako ayina balibe yone nyini soko swamengo agenda kudda tuwe speed tewakana bondo ya jaki
mugikwate bwegendereza abantu abamaanyi abanene alina sente zasembeyo okusumululako za kisaakye naye agaye joseph ngoma naye kamuweko oba mpaddeko emeka kati mumukwate bulungi sente zalina okuddayo nazo musumba mukama akuwera omukisa naye nagasiri bulungi ndekerayo omutwalo ojja mundayo wano misogoyaniza omuyaabangi bananga basebanya banyabo sokola akwade agambye tugende tumulabe tandika nasooka nze kazokezebasooka kirewalime bemuganga betulina wano addako nzeyo ne esiteti owokusatu tuwasoma zekoliko nakoma mupibano nemalira mu nasareto sagala ojja bisoma zekoliko ojja bisoma bawandika lusawo ojja bisoma oganywa bisoma basema ne banyabo njagala soka kubebaza onako olwaniro soka muyimirire mabuli addako omukyala w'amaanyi basema ne banyabo tugenda soka lwanirize omukyala w'amaanyi ngayoluna bakwaniriza mukyalo olwo saagala atudde mu katebe omukyala w'amaanyi nnyo ab'amaanyi babadde wano naye omukyala w'amaanyi nnyo saagala kulaba ali mu katebe banayi ng'otudde munyambe buyambi bw'otuula ngenda kuwasa mandizo manyi yasamma nkulabisa linda kubona bayibose bana bamiridde linda kwandisa omutugenda kwandisa omukyala w'amaanyi mukamusumba ndikubateeka bagandegane bakuyimba nsoka mumwe ku sente abekyanya asooka omuwa sente yani kitebe bikulirwa olugambo asooka omuwa sente yemusajja ow'amaanyi ow'amaanyi
Easter Sunday, Junior Just Sunday, or no, I take a good Friday if you have better money. Sister wange Jack sister wange yanzira kwanze mukulu we manje tukoze Olaba kakweli gambo bino. Musimu kama kwa kusifu. Kama bantu usitaki wotu kama kwao alimo sambe dalali. Mobodda olisanga. Ebo ufuna mu nonya no irako kati mukama yebo kola. Naye webale ba. Webale dalala. Webale dalala. Tosi kosi tunondeita abantu. Muwembe twalo 10 kale. Ngale kabale wajimwa anaira kusikundiye modoke. Kochi asigamba kiriye kiri. Nze nineli. Ziara zingi kanyama. Kanyama fuyara ziwuda yiwa. Ndio bisumuruzo. Yabadde na kukumva ku ene weyo. Nani? Agiregira hari japa mobile kile sagara baba yi. Omuru ayambwini obatu mufunye tutya. Nenda yakoze waneno kugunje atekedu.